Yes, tukulisa mubako obu tugenda maaso omunyo ku macha tugenda genda kebwe rugwanga tulabe ate yo mawuliki agawandikiddwa olupapula olwa Guardian n'empapula singa obungi ziwandiise ku governor owessaza erya New York Andrew Cuomo ebintu bimtabukidde. President Joe Biden alagidde alekulire alipoota yamusingisiza emisango ey'okutigatiga abakozi n'abakyala nga 5 bavudde ne bamulumiriza nti mbiseera byabadde governor abadde tasibazi kweya abadde abasulika ennenge n'abalala ogenda maaso mbu abatigatiga bakita groping abadde abakwata nga without their consent naye yagambye nti ku myaka 63 gy'alina buno abulabanga busosoze abulabanga kumusibako matuga mbuzi kumulisango naye bamugambye aberenga impeachment process egenda kutandika singa n'alemerako n'agaana okubanga resigninga ebyeddembe kubanga ono mu Democrat tukimanyi nti omwaka ogujja enteekateeka ez'okulonda ba governor zigenda maaso naye ebintu bimutabukidde olwaleero alipoota evuddeyo ng'emulumiriza nti yakabasanya abakazi yabanywegeranga nga tebaagadde mbu yabakwatanga n'abatuuza ku bisambi bye kale nno ebintu si byangu nnyo eri musajja mukulu Andrew Cuomo emyaka 63 gavana w'essaza erya New York. Musajja mukulu empisa za mwesamba kiki emyaka egyo gyonna nga bakyakusaako emisango egy'ekikabo ekityo tolaba nti kyewuunyisa bwana Wamala nti bino byayogera byonna nze ndaba byaki byakwekwasa nti manya busosozi biki ebyo byonna anoonya escape route abantu 50 abantu bibiri bebakoze abawaddeko obujulizi abantu enkuyanja n'enkuyanja eyo abavayo okulumiriza bo babeera bakukyawanira bakusosola busosozi olwa ensonga zino naziri sendowooza kyangu nnyo omusajja yandabadde alisigninga then ne tulaba ekiddako kubanga tulabye abantu abavuddeyo ne bakola ki ne baresigninga ku busonga obutonotono actually ku busonga obutonotono n'agamba nze nkoze ki nze designing minisita y'ebyobulamu mu Bungereza yesalawo na resigning just olwokuba nti ate omusango tegwali nnyo gw'amaanyi ne statements ze yakola n'okuba nti yasangibwa nga yoli gwe basanga ng'ali ebifaananyi byefuluma ng'ali kumpi n'omukyala ate nga yali mukozi we mukitegeera so akantu akatono bwe katyo yasalawo naga nti ngenda kukola ki ngenda kuresigninga ne musajjawo Cuomo alemeddeko ndowooza si empisa y'abazungu gye tumanyi abadde yefudde muzibu nnyo bagambye nti embeera gye teeka mu bakozi ku myaka egyo hostile and toxic oliwaga nti hostile and toxic work environment kibeera kikambwe nnyo nti obadde oba weefudde seddume mu kiraalo oli seddume emu mu kiraalo nga otawaanya buli nsolo eri awo kale ensonga ezo zimutadde mu kattu tetumanyi bigenda kubeera nga biggwa naye olaba nti ne munne President Joe Biden muna Democrat nono Democrat muna naye bwe bituuse ku ebyo agati kubanga amateeka ge yamenya aga federal state yamenya amateeka aga state naga federal nti amateeka agensi yonna then naga essaza obusaza gonna bwobeera nga ebyo ebyokukabasanya tebabikkirizaamu era ate muntu n'omu avuddeyo genda maaso ga nti omukulu obaba bamutereyo akabega nti oba oli awo naye omukyala Leticia James atunejje naga nti okusinza kunoonyeza kutukoze emyaka 5 emabega tugenza okukiraga nga waliwo gross misconduct eya governor ono ate bwe batuukira okukola report era okunoonyereza kubeera kumaze okukola ki kubeera kumaze okukolebwa era kubeerako ebbanga kweritambudde nga bakoze okunoonyereza babuuliriza abatestifyinga bavuddeyo ne batestifyinga amala budde nze ndaba amala budde sono yembeere bamuwadde akadde alekulire oba si kyo bamukubeko akalulu akamugoba mu ofiisi nga teyesigidde nakanyeebwa biri mu ggwanga ery'Amerika yenteekateeka eyo amawulire agasinga gonna gabiwandiseeko New York Times ebiwandiseeko banafu ba Guardian ne bongereza bonna abasinga bawandiise ku gavana ono
n'akattu kalimu akadde bana omala egulire neera erikyali ku mimwa gy'abantu era erikyakute omubabire erudde eri ly'embeera eyongera okusajjuka mu ggwanga lya Afghanistan. Olunaku olw'eggulo ekiro actually nga buwongeeraawo era wabaddeyo okubaluka kwa bomu okw'amaanyi mu kibuga Kabul. Kabul ky'ekibuga ekikulu ekya Afghanistan ate nga obaoliawo ky'ekibuga ekirowoozebwa kuba nti kyekisinga okubeera n'obukuumi obw'enjawulo baga nti kirina gye bayita ring of steel. Enforcement ez'enjawulo eziriwo kyebadde balowooza nti ekyo kyo kyekijja okusembayo okukola ki okulumbibwa oba okukolebwako obulumbaganyi eri abatalibani n'abatalibani era nga bulijjo bwe tubadde tutegeeza abatulaba tubadde tubaga nti abatalibani balidde ensi mu kaseera katonotono Afghanistan bagimalawo kati batuuse ku mutima gwennyini eno yali nsi yaabwe naye Amerika bwe yayingirayo naye nti ate naye baali bagifuga bongulera baali bagifuga obongula era kyekyatuuka okukola ki naye bwana Wamala kyenjogerako kyekya okuba nti abatalibani okulaba nti batuuse mu kibuga Kabul era kyewunyisiza ensi ndowooza n'abamu batuuse okuga nti kati kiwedde kituuse okuggwa. Bomu eyabaluse olunaku olw'eggulo baga nti erabika yabaddeko bombu eyabaluse era yabalukidde kumpi n'amaka ga defense minister residence ye neera defense minister munabana n'atweetinga naga nti ali bulungi ne family ye eri bulungi naye embeera tabadde nungi kuba ekyasoose okubwatuka bweyisa kabanga era ne wabaayo okubwatuka okulala kati ekiro kyonna kyaweddeko nga bakola ki balawuna ekibuga nga kavuvungano era abantu ne bavayo ne bali bakunguddo balinga abawagira ki ekiro mu kiro munange obudde obw'ekiro nga balinga abawagira ejje amagye ga gavumenti nti gafugaza abasajja kuba abantu ababulijjo nga bwe twagamba si bamativu era si basanyufu n'akamu nti abatalibani bakoze eki bali awo babadde batandise balowoozezaako mu myaka gino 2 egy'Amerika n'amagye g'Abongereza nga gali mu ggwanga lya Afghanistan babadde balowoozeza ku ddembe oba tuyite era ddembe lyennyini akalembereza akakeddembe ly'obuntu abatalibani bafuga bumbula bwennyini okitegeera twayogerako wali bakusanga nga oli mukyalo otambula n'omwami nga si muganda wo awo omanya nti embooko ze zijja okukola ki sina kindi n'amayinja gennyini era bakozesa shaliyalo so yembeera eri mu Afghanistan era amawulire agasinga gagiwandiiseeko emikutu egisinga gye bibadde giwandiiseeko ge mawulire ge bafunye emirambo giri ku nguudo bayogedde ekitundu ekimu ekyo kiri ndowooza mu 1000 rashka emirambo giri ku nguudo abatalibani gye bayita bavayo basanjaga okitegeera so bwe buzibu obuliyawo mu Afghanistan ndowooza zensi obaoliawo zijja okulwawo okufuna emirembe tugenda sembeyo mukyalo ono mu ggwanga erya Japan omuntu wagwe basindikayo wabadde obutakkanya Belarus ate omukulembeze yasinzidde eri munafu Alexander Lukashenko naawe ebiragiro kubanga ono yamugamba etakomawo oyo omuzanyi bamuyita erinnya Kristina Simaksukaya yamugamba etakomawo yafunye obutakkanya ne kooki we bakochi be bonna bwe yayogeddeko nno ku butakkanya obuliwo yamugambye tudde waffe naye kirungi nti omukyalo ono ate aweereddwa obutuuze e Poland bamugambye katukweffe visa jangu ene waffe bali tebakwetaagayo omuwala ono naye yabadde tasibazi kuyagala sijja kudda banjala nnyo ensi yange naye olwokubanga embeera eriyo President tugenda mukalulu olutwale byatukawo enzegi yajjamu Alexander Lukashenko ne bakritiki be bonna katate obusungu yayisize mu kooki ono alaka no mukyala ono naye bwabadde mu nseeri abadde aliko embeera ey'obutakolagana nze nalowoozesa nti ensonga y'omuwala oyo Kristina teyatandise lunaku lwaggulo byavudde eri waka nga bategeka kujja mu Olympics agamba nti ye yagambye nti byabufuzi nti ensonga ende erimu ebyobufuzi era bwe batabusemu ne kooki ye yagambiddeyo nti nze siddayo ewaka ne bwe kibeera kitya era yamaze ndowooza ennaku zadde nga 2 oba 3 ng'alimu kuva ku Sande yesubira mu rumu poliisi nga yemwana obukuumi ya poliisi actually yabadde akuumibwa poliisi okutuusa eggwanga erya Poland bwe yasaliddewo nga likoze eki bwe yasaliddewo okumuwa obutuuze ne bamugamba nti jangwe ewaffe fe tujja kubudamya ate tulabike nga ne famire yo actually bamugamba nti tegeka ne famire yo baawo n'abaana bo bakole ki basobole okujja bakusinkane ewaffe so ndowooza by'obufuzi si Belarus yemu munamawulire eri gwe bajja kunyonyi so ebyobufuzi byeruddeyo ndowooza bizibuzibu omuwala ndowooza yafunye ka chance n'agamba nti wentukidde wano nange ebya mukwano gaffe sekitoleko yaga nti nange wentukidde wano sigenda
tugenda kudda kale katumulemu katono nnyo tugenda kudda tulabe empapula z'amawulire Daily Monitor ne Observer bawandise bingi nnyo naye katono nnyo Today in History n'obubaka obwo tusoke tubujje bwe tudda tulabe ate biri mu mpapula zino